Kati abantu bagenda kwebuuza ku ndeku eno. Naye endeku eno kitegeeza, endeku eno bagituuma erinnya nga kitegeeza ayi tonda tondekuliranga. Bwe kibeera ekita ng'otaddemu ekibeera ekita, kitegeeza tontanga abaana. Abaana kitegeeza abaana, kitegeeza abaana nti oli mwana, kitegeeza abaana abaliddawo okumaliriza ebyo bali byatamaliriza. Dawudi omulangira weyatamukange takwate enkuyi tatamudiro. Anze jjajja wange kyembe yanywanga, naye Dawudi simanyi. Ani akuwa ekyawandiikibwa? Yiyi, ne bakola embaga olw'obuwanguzi. Kimanyi yadigina mukawuliya. Kituufu, kituufu. Yasooka Bayibuli egamba yalina omutima. Anti olaba nabazimanyi bagenda kuwa capati. Ebyo bibyo ngambye temanyi. Sooka omanye ebyokwagala musumba. Musumba amanyi nagalesemuzi. Genda okugulinga. Musumba gawuse. Genda okugulinge. Olugaku lwange nno olina lungi lwosingira. Tubamanyi bakolaki? Bakuba abasinga bonna abajjonkezi bakwasa Alosias. Alosias yennyini. Nze ngambye Alosias, ngambye Alosias. Anti yani Nze gwe ngambye. Manye nti kati kuba nange njagala nnyo ofune olunaku ntandika okujjonkera. Lyeryo erinnya. Manye nti kemujjonkedde Alosias anyina. Lyeryo erinnya lyemmanyi. Abasigaye bonna Alosias yabasobola. Gwali awo muyita Alosias. Muntu wamagye oba is above? Maye tulina order from above. Asingawo. Asinga n'above. Aba Alosias ngambye asinga okubeera amagye. Sooka kambuzeemu. Eri ekintu kyonna kyokiri against amateeka agafuga, koze nze nasooka olowoozaako nti kuba gavumenti nti kuba ekintu kiri against laws zigavana. Naye tewali yankima, state tenankimako, kubanga emanyi bo mwebali bamanyi kikyenkola. Ekisooka, akawolo kaffe tulina freedom of worship. Mulina eddembe ly'okusinza balubaale bammwe. Olwokusinza oba bali kukyogera lubaale, kuba lubaale omanyi kyekitegeeza. Olina jjajjawo yafa? Yes. Olina gwolootako? Bangamba bululuta omuzimu guba kufiiri. Kitegeeza jjajjawo muki? Era bululuta fire. Mama wange yafa nenjajja. Kakati Yesu kiti yayita fire ngaomuzimu gw'abajjajja be guze. Bano bakola birungi era bava mu ggulu. Kati ate bakola birungi. Musa yatta ku bantu, teyatta? Kyali kirungi? Waliyo okulungi n'okubi. Kati taatawo oba jjajjawo naye mubi? N'ettaka kwe nakulira yaligula. Naye mubi? Yakuza ne taata. Naye mubi, naye muki? Era buli lwomulota okuba ki? Yakuza ne taata. Era buli lwomulota okuba ki? Fire. Fire. Okulirawo endagaano, nsazaamu omwoyo gw'okufiirizibwa. Kankati nenkubuuza, Musa yatta, teyatta? Kati lwaki yajja eri Yesu omutuukirivu? Atabiraba birala nga obadde obiraba, tosooka biisa musoma kigambo nga bwe kiri. Bayisaamu Bayibuli eno manyi. Nedda ssebo, ebisoose nga tosoose biyisaamu. Kale. Eh. N'okumasa amaso gundi tosekana njagikuwa ogisomemu oba mugenda gamba naye togisoma. N'okumasa amasa kwe kwalinga omusana. Pulira. Eh. Woli obadde wesibye. Gwe yesibye oba gwamali ku kamera? Lwaki tetukabasomero? Nedda ssebo. Tubaleke muhuku. Oyagala genda nakingova wano, oyagala genda namukisa nakikolimu. Kati soma ekyo ogendera omukisa. Kale. Eh. Yalina amayembe. Kati badde munjogera n'amayembe gange. Yalina amayembe nga gava mu mukono. Ah, ah, kisome bulungi. Yalina amayembe nga gava mu mukono gwe, era omwoyo mwe omwo mwe mwali amaki okukweka amaanyi ge. Okubawo akalulu, soka okuba akalulu gamba wulululu. Tojja kunsomesa ate onkubye akoleko kimu ku lwobulungi bwa struggle. Kankati okinyonyola otya abatuuze ekyo? Amayembe. Eh. Maybe horns, like horns. Kale amayembe galina amaanyi aga ga horns. Tekigatta. Webale nnyo. Amayembe galina amaanyi, tegalina maanyi? Genyini amayembe, amayembe abazadde. Ekitegeeza gatizikiza Katonda geyajja nago. Abatuwuliriza, omwana soda akikkiriza olwaliro nti waliwo amayembe amalungi, waliwo amayembe amalungi ag'ekika agagaba ssente era amakuumi. Akikkiriza. Ate tokatemamu, tokatemamu. Akikkiriza amayembe amalungi. Daniel, kitegedde? Okiwulidde? Genda, wulira. Bankase. Genda mwazi. Neda sebo, wadde ozabiweddeyo. Yogera nti, yogera erinnya. Nedda ssebo, kisome. Oh, tusoma. Kawumpuli. Guno omugo gwa kawumpuli. Yes. Kawumpuli. Kawumpuli ng'amukulembedde. Yatambula. Ng'akola ki? Okumukulembera. Ah, akulembera ani? Ah, ah. Nkuzeeyo gwe boogerako. Ani? Okakasa nze ali awo? Bannange, ndi mu Bayibuli. Nedda, nedda. Mu byawandiikibwa. Kasoma onyinze. Sooka ng'akulembere. Kawu. Aha. Kawu oluganda notandisa okunzita. Nedda ssebo. Yatambula okumukulembera. Ng'akulembedde ani? Nedda ssebo. Omusomyeko amagezi. Kale sooka osoma olwokusatu, sooka oludde olusoma. Aha. Katonda. Weebale nnyo. Kati wano ddayo. Kawumpuli. Ng'akulembedde ani? Katonda. Oh, togenda mu maaso. Okumukulembera. Aha. Obusaale obw'omuliro obw'omuliro ne bufuluma awali ebigere bye. Export TV to the world.